Embeera yo bweti bweri ku side ezeno mukwano gwange Fuulufiga kawedde mudda ebigambo bimuleetedde obuzibu laba ekigenda mu maaso ate kaakati omukyala Narreiso ye bw'ati agamba wabula ate ye Speaker Anita Among mukwano gwange audio zo zitambula eno n'eringa ageya mukama we kaakati ate laba bino omukulu Norbert Mao obusungu bungi laba bw'agamba mangi genina agasinzeeko wano gonna oliko Evelyn Habiujidia kansubire nti oli fine subscribing atanaba notification bell giseeko videos gy'oli mu budde nga bulijjo tugenda kusooka kulayikinga video ntandike butereevu Neriru Pazo Lunabe bw'asisinkanye Idrisa Musuuza bw'ati amutegeezezza kati ninyo tuba tutandikira tugende. Omugagga aliyo ffenna bwe tuba bwe tulekyangira era byonna bagamba bano ne mugagga omugagga tuba bw'omulekera eminyugu naffe katudde ku mugagga n'abeeri gye bava naffe bonna bwe tuba omugagga aliyo ibannayo ye Museveni nkwakuleko kwomukwakulako dduka kakati ffe abataasoma agenda kutuwaawa mubbe bubbiko byegenda bweteteeka gyedduka nasoma kimukama katonda kutuyamba naye buli aliwulira bwolira okubeera nalese nesujjube ndi mu puroguramu za gavumenti PDM nyirayo n'emboga era kugambe kuno bw'otambula Akasajja n'omugambo bali bati naye nga Junior Lutale alabika yalutidde era nga ebigambo bye bisembyeyo ategeezezza bw'ati tugende. Me am out of words guys. Bulijjo mbeetondera bulijjo nyonoona obudde omusajja bulijjo gwe nnyomba naye asula mu single room e Makindye. I'm wasting time. Nategedde omusajja ali bubi. Okyayina zino kateni abafumbira ze batambuza. Natunuulidde ttooyi yo. Kati Liri Pazo ogwo omuzigo gw'osula mu single room ye ttooyi ya King Saha. Ye ttooyi ya Bobi Wine. Single room Liri Pazo mwosula ye ttooyi ya Bobi Wine. Weetaaga kuyamba. Nsaba omugagga Amini oyambe muganda waffe Pazo ave mu single room. Nja mwongerezaako walai myaka 5 guys siyomba n'abavubuka basula mu single room bulijjo manyi Liri Pazo wazimba guys sola kweyongerayo Liri Pazo mala kuzimba kati awo twevume oyina bisampo biri madinisa Bw'atyo Junior Mbutongole ng'aluvaamu abasinga bagamba yatidde naye nga we tuli ku side ezeeyo kasooke tulabe waneeno ababaka balina bye batuwa wano mukwano gwange obadde obuyimanyi tugende. Mbalese ne mwogera temusobola kuzimba gwanga mulekaana temusobola kwogera nga temusobola kulakulanya gwanga mulekaana abakulu bano bonna singa olaba essimu zange kaakati onava kunkubira simu kufunyange gwe bwotyo bwoti bwobadde nze ndi member of physical infrastructure committee very good enda kutufuula mukimanyi n'okimanya nti egundi garden eyo bali bagisazemu ploti eya KCC mukimanyi nti bali bagisazemu ploti ne garden ya KCC bali bagisazemu ploti jangu wano tunnyonnyole byonna naye oba namalize neddewo kale malize todduka ate esookera ddala onalebo sokolinde wali akyayogera obadde olumbye minisita kiki anti balina okumanya nti naffe tuli bagezi ate ekyokulala nti sipiika bw'otatukkiriza kubaako kye twogera ku nsonga ezikwata ku bantu b'ekibuga Kampala kubanga ffe abamu tetutula mu komiti ezo bo gye bagamba gye bakolera ebintu byabwe by'obukuusa
ate tubadde ne history mungi nnyo mu kibuga Kampala wano n'engeri ababbi b'ettaka oba Kibedi gye babadde nga balibba. Kibedi yabba ettaka ly'ekibuga Kampala kuva dda nga akyali mu Kampala Central mu Land Board. Kati ebubbi bw'aleese ate mu Parliament y'eggwanga. Ekyokulala Parliament y'egaba liizi. Liizi erina kubagabibwa KCCA. Naye kati Parliament otwefula nti ate ffe tugaba liizi. Ekyo kiba kifu oba obubbi bw'amaanyi era nze kambabuulire tugenda mu kooti kubanga n'ekiteeso kyabwe ekyo kyennyini tewali akisembye. Ekirala baatula abantu bana bokka ne bayisa ekintu ekyo. Baleese lipooti etali sayindi etali ki gye tutatunudde nako nnyo. Tebajja uploadinze najja uploadinga kwa iPad zaffe. Tulaba nga abo babeera babbi bubbi era tugenda mu kooti. Nze ng'omu abala ne batagenda mu kooti ku lwa poloti ezo ze bagala okutwala ne ze batutte dda. There have been so many issues why we have struggled at least to even fight with the Kampala minister, because these ministers have now connived with thieves to take over properties of the city. These properties have been there, but because ministers have come, they want to go for votes, they need the money, so that is why they are conniving with the city thieves to take over people's land. So that's why we caused the commotion in the Parliament of Uganda. But of course, Parliament should know, even the Speaker should know, that we are people's representatives. We have issues to say about issues of Kampala. We must have an input, whether you take it or not, but we have to talk for our people in Kampala. Ebyo bye bivaako side eze wabula nga guli gutyo Speaker Anita Among munange nga tageya mukamaawe bannange kitali wantu eno ezimu ku audio ezifulumya zizino tugenda. Chases them away. He chases them away, burns their houses, takes their parents to prison, and then the children are left there to die of hunger. Then it is Kayanja who will now show up saying he's feeding those children. But what are they excavating from their land? Gold. And the area remains poor. I don't know where to start from. So as we speak right now, since Museveni has asked for forgiveness, let him remove his convoy, let him remove all the people, let him come to Teso and say, okay, I am the one you've forgiven. Then we will see. Actually, Ajemu Butala, so that we know that he needs forgiveness. Yesterday I was in prison. A woman kept crying. She says, they picked me and my husband because they wanted to take away my land. She's rotting in prison without an announcement. She had 7 children. She doesn't know where they are. She's in which prison? In Luzira Women's Prison, and the husband is on the other side. She doesn't know where her children are. She doesn't know whether they are alive or dead. She just left. They took her away and left them there. And this is a man you think we're supposed to forgive. So, allow me speak in the language. Ikatuna iteso. Ara ilo likono na iya likono na iyi. Ejebonen be la subani sitimi tunga. Konye aare twenilo aare tunga lepu. Aare twenilo aare tunga alemana somsini akokwa lipo kitunga anito sitimi chano prison eja sangoro prison eja sikili ko prison edwe loki boyeto prison. Pastor, you know what hurts me so much? I had someone deliberating earlier. Nagamba, abana be Karamoja bali mukubo. Do you know how painful it is for you to know that a Karamojong child is on the street, and yet back home they would have been better off if their parents were still alive and their brothers or sisters. But where are they? Rotting in jail for doing nothing because someone wants to take over your land and has burnt your house. So, before Museveni remembers his other name. By the way, tell him he can even send his son, since he has apologized, let him send one of his relatives to first come and see us that side. They don't have to come in a convoy. They can just come in one car and we will see. There are so many pigs that need fertilizing. But let him come, leave his convoy, and then we will have forgiven him from that side and he will see what it looks like. Kale, Musonyiwe, naye Mukama atuyambe fena. There is no way you kill people and you expect to be forgiven. Let them first resurrect. The people of
Uganda are suffering. All of us who don't belong here, we are here and lives are okay. But then you find one man is making why would you torture somebody's child to that extent? But Pastor, can't we kidnap one of Museveni's relatives and hang them somewhere and start removing parts so that they know that it's painful? Okay, I have finished. Thank you. Bannange byampuna owulidde ki speaker si speaker mu comment section gy'oba osinzira obeeko ky'otugamba muganda wange totya yimirirawo mu comment section osuulewo endowooza ye nze ndirooyajja naye awe tuli ku side ezeeyo munange Norbert Mao ng'ayimirira bulambalamba nga talumba ready mu mukwano ng'abaatulira mu nneesonyiwe mu busungu bw'ekika ekyawaggulu omukulu Norbert Mao abategeezezza tugenda bakali lugambo ba CBS abaakedde okunkubira essimu nga bambuuza nnyini gy'obeera musango okutuula ne General Salim Saleh eyabalwanirira e Luweero n'agoba eyali asaanyizaawo obwakabaka gy'obeera musango gwa Naggomola okutuula n'omuntu afudde Nakaseke kati okufuuka site erina industrial park eringa eya wano. Meeting eyo sinze nagisaba era teyabadde meeting yange. Waliwo omukulembeze yali musirikale, yali muyeekera, veteran we Yetteeso bamuyita Fred Oyonga. Nagenda mu lukiiko n'asituka n'agamba gwe Mao oli mu gavumenti otuula ne General Saleh bulijjo tulaba abantu babagabira tractor, babagabira ente, embuzi na buli kimu. Ffe lwaki ebintu ebyo tetubifuna? Twagala otegeke tugende tusinkane General Saleh, ffe ebyaffe tubimubuulire. Se nenkola meeting mu maka gaffe eggulu era ensonga bazoogedde. Naye bakali lugambo bano aba CBS nga bulijjo we bakola balunga omunnyo, binzaali n'ebyobulimba. Mao atutte abalonzi ba DP ewa Saleh abagabire sente basobole okumulonda. Bannaffe omuntu yenna yawulidde ebigambo byange nayogedde kaati ti omuntu yenna aze wano ng'alowooza aze kufuna sente ogenda kuswala, kubanga tewali sente z'ogenda kufuna wano. Tukoze kyonna ekisoboka okufunira abantu entambula. Nze ne mukyala wange twasente okusobola okugabula abazze n'embuzi ne takis 2, takis zabadde 3. Emu nno Mwesigwa ye yagituwa, twali tugikuumye, eyo nayo yafuuse saddaaka esinga obunene. Twasobodde okutegeka olukuŋŋaana olwo, abakulembeze abo beeyogerere. Ate bonna tebaabadde ba delegates, ate bonna bubawagizi ba Mao, kuba abawagizi bange abamu abasinga tebazze. Olukuŋŋaana lwabadde lwa economics oba kyewandiise mu Sevenomics. Ekintu ekyo kyazze kubanga abantu bazze bagoberera engeri gye ntuulamu ne General Saleh kuviira ddala mu 1996 yantaasa mu kalulu
banne baali baagala kabba n'abasuuza ekintu era abasinga baamukyawa. Gwe mukwano ogwo si gwa ssente, si gwa byabufuzi, it is a personal friendship. Nze nakola mulimo gwa lutindo, si musango okutuula n'omuntu akulira programu erwanisa obwavu era ezimba obugagga mu batuuze ba Uganda. N'olwekyo oba lwakuba akalulu ka DP kasembedde abamu ne balowooza nti bakakozese timawa tutte ba delegates General Salaba we ssente era mubuuze ba delegates abagenzeeyo nti mwafunye meka, bajja kubabuulira. Abafuna ssente mubamanyi, abayimbi, abantu we batyo. Simanyi buli asinkana omukulu oyo, simanyi embeera ebeerawo, naye nga meeting eno ebadde ku nsonga ya nkulakulana. Bw'atyo omukulu Norbert Mao bw'ategezezaako sayidi ezeeyo, naye nga Nakanguubi omugambo gumuleetedde obuzibu si ye yekka ne Catherine Kusaasira kwali. Omukyala Afande Naraiso asituse n'ategeeza bw'ati, katumugyewo tugende mu katambi akasembayo mukwano gwange. Abimenyewo njagala kusaba omuwala wange Kusaasira kyenvudde mpita ku gundi kubanga naye ayita ku mikutu. Njagala kusaba omwana wange oyo nali mwagala nnyo naye yagenda mmalamu amaanyi ebintu ebyo byakola. Nsaba omwana wange Kusaasira nesaba omwana wange Fulufiga nembasaba ti nabagambako dda nti bakozi ba gavumenti mbeegayiridde nnyo bagende ku mikutu nga boogera ku bintu ebikwata ku ggwanga naye nga tebali okuvuma. Ekigambo ky'okuvuma omuntu omukozi wa gavumenti okuvaayo n'ovuma abantu kibi nnyo. Bw'abaawo ekintu ekisobye aidha bayite abantu abo oba babatuukirire. Njagala kubategeeza nti mbeegayiridde nnyo tebakozesa bigambo olulimi oluvuma abantu nga tebakozi ba gavumenti. Ate njagala okutegeeza omwana wange Kusaasira nti yakoze bubi nnyo okuvuma abasirikale kubanga naye akimanyi nti abasirikale be bamukuuma nti kibi nnyo. Akitegere nti abasirikale be yavumye ne balina abamukuuma batrainingira wamu. Ffe tulina be bayita intakes. Intake ya Kisubi ne intake yange ekigwa ku Kisubi kiba kubanga training zino zine engeri gye zitugatta. Recruitment bali kurutinga Uganda yonna fena ne tusinkana e Kabamba. Kati ekyo kitufuula omu okubeera mwanyina wa munne oba muganda wa munne. Kakati bw'ovuma Kisubi kiba kikola kinkwatako nze omusirikale akuuma ono avumye kikosa kiruma. Abaana bano ne president akyogera lunye nti bakoledde ssente entono emyaka mingi. Kati bw'obeera omukozi wa gavumenti ali supposed okubudaabuda omusirikale n'omuvuma obunaku n'omuvuma okwambala akasaati oba ak'$2,000 omwagala agende anyage afune essaati y'emitwalo 2 kubanga gundi ebigambo bye yayogedde nsaba aveeyo abimenyewo. Onkugambye bw'atyo bw'ategezeza ku sayidi ezeeyo kasembyeyo ate akatambi kano mukwano gwange. Ebibiina ekibiina kya Yusufu Nsibambi giyite DF giyite FDC tukiyita ekibiina kya Yusufu Nsibambi. So tokeera ku makya n'ogamba nti kirooto kyange ekibiina kimu kyemmanyi oli kyagamba nti ye vision bearer ali yekka saagala kyogerako. Kati abalala balina kukanya vision ye. Nze n'abantu abanfaanana bwe tuyigabana ebirowoozo twasalawo omwaka gumu kati n'emyezi 3 okutandika ekibiina ekipya. Nga bw'otegeezezza mu nnyanjulayo ekibiina ekyo tuzze tuwuliziganya ne bannaffe abaatandika ebibiina ebibadde dormant ebibadde byebase
amateeka ssebo galina emirundi ebiri gye gakkiriza okutandika ekibiina mu teeka erifuga ebibiina by'obufuzi osobola okutandika ekibiina mirundi ebiri osobola okutandikira ku 0 n'ogamba kanoonye erinnya noonye emikono buli disitulikiti mpite mu mitendera gyonna ntandika ekibiina ekipya oba osobola okukola kibata rebranding n'ofuna ekibiina ekiriwo n'okiwa ennono empya nekibeera nga kifuse kibiina kipya kakati ffe twalowooza ne bannange nti olw'obudde obutono bwe twalina n'effubitizi n'enge n'ekkokobereze eriri mu bantu bano abayivunaanyizibwa mu kuwandiisa ebibiina ne bategeera nti mpuuga yali mu kunoonya emikono wayinza okubaawo embeera enzibu kyovala amannya g'osomye tompuliddeemu ku batandisi b'ekibiina naye nga ddala badde ngoberera buli kimu ekikolebwa netugamba tufune bannaffe abatutegeera betutegeera netwogeraganya nabo ekyo kikkirizibwa mu mateeka netutereeza ennono y'ekibiina giyita ideology netukyusa kalazi z'ekibiina netukyusa n'akabonero simbo oli muyizi wa byafaayo na byabufuzi bw'onoonya Green Partisan Party kalazi zaayo twasigazizaako kala emu eya green netwongerako burnt orange netwongerako ne blue yayita Marian blue kakati ze kala 3 balina akabonero nga kango netukakyusa netufuna akabonero ak'omuti guyita omuvule omunene ogulina enduli kakati ye Democratic Front. Onoonyeza omwami buli kanyomero otaganjudde app otaganjudde essimu ng'onoonya dating site ennungi ey'okuggyako omuntu omulungi munnange ba face to face be bakafulumukyo genda maaso obeere nga obanoonyako obeere nga ofuna omwagalwa ow'olubeerera omwesimbu atali muyaaye okoyo okubeera nga munnange ofuuyibwa empewo mwami oba mukyala bajja kubeera nga bakwasaganya bulungi nnyo n'omuntu omutuufu ate omulungi tojja kwejjusa kati gwe kyolina okola kwe kwekwata sayiti eyo osibule obulamu bw'ekiwulu obulamu bw'okuferebwa laavu obeere nga munange obusibulidde ddala osobola bakubirako ku nnamba y'essimu eyo ku screen awo okwebuuza ebisingawo naye nga kyolina obuteerabira yesinga muze wali olabye.